Leero tusanyuse okulaba bagenyi nga 29 nga bagatta Gloria. Bannange, njagala okutwala omukisa guno okubaaniriza oba okubeebaza. Mwebala okujja kwanjula, mwatukola bulungi, naye nandyagadde abantu bonna ne babaawo, naye muko talina ssente za kusasula Namboole kutuuza mikwano gyaffe ffe, kuba ffe bambi tuli bantu ba bantu, tulya n'abantu. Tulimu olusezisezi kubanga twagala abantu okusinga ekintu ekirala kyonna, naye tetulina, muko talina sente za kusasula kifo ekyo ekinene okutukyaza ffenna. Ffe twatudde nga famire netugamba, tukoze tutya? Tuyinza oku live streaming omukolo guno, ensi yonna neegulaba bambi nenyumirwa, naye nebeera part of the mukolo. Netulaba Afro Mobile balina ebyuma ebyakabi, bakulaga n'akajiiko akagudde ku ttaka, n'akapini akagudde ku ttaka. Netugamba tubaleete ba live streaming omukolo guno. Downloadinga app ya Afro Mobile, ogenda sasula 3000 zokka, otuule ku ssimu yo oba ku TV yo olabe omukolo from beginning up to the end. Gloria bamugatta ku Friday nga 29 August, essaawa 6. Naye abatagenda kusobola kubaayo, mwena tetugenda kusobola kubayita ba sweet, ba honey, ba baby. Mulabe omukolo, mugu downloading, musasule 3000 ku Afro Mobile, tulabe omukolo guno guno ffenna ffenna tugunyumirwe. Akaana bakatwale, akaana kaffe bakatwale nga twakalabye, nga tebatunyumiza bunyumiza. Saagala kunyumiza.